Mugana nga kurambwanika na mugero nkoze bulungi awembadde njagala nzikiriza okuba nti buli omu alabye ku mbeera gye wandigambye yabaddeko Gyoma Gardens ekinoni ng'abantu bayayana okubeera ekitundu ku BBS Fine yaffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abavudde mu bitundu ebitali bimu, abavudde wano ne wali, mwebale nnyo. Tewakyali kuwannaanya ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi gugenda kubeera ogujja ogw'e11 omwaka guno gwennyini sitiri mu mutwalo gumu gwokka tugenda kubeera ku Sport Highway wali e Kaliisizo, ttiimu yonna nsajja ku Sport Highway Kaliisizo ttiimu nsajja. Tugenda kubeera n'omusajja Sam Mathias Walukaga, tugenda kubeera ne Sabu Natoro, tugenda kubeera ne Kibijjigiri, tugenda kubeera ne Simon Rock, tugenda kubeera ne Henry Mwanje, tugenda kuba ne Aida Mugo, Robert Rota agenda kubeerako, Aizoniti agenda kubeerako, ani gwe simenyaawo waliwo gwendeseeyo listi mpanvu naye mpulira nga abasinga atanabanyonyola. Bikukuju yagenda okubeera nga wali akikwasaganya ate kwoteeka n'abaweereza ba BBS Telefina bajja kubeera kitundu ku nteekateeka eyo ng'ennaku z'omwezi 4 lujja kuba Lwakutaano. Kwata omutwalo gw'osirika ekyeeka ku kalenda obagaye nti bannange ng'ennaku z'omwezi 4 tewali mukolo omulala gwonna ne baba nga bakuyise ku mbaga bagaye nti lwaki temujongerayo ku nnaku ziri eziddako. Nyanga kuliko omwana wa taata mu kitundu kyaffe buterevu wali e Kaliisizo mu Sport Highway tujja kugulawo essaawa zijja kubeera 9 emiryango nolwo kitugamba nti jangu obeerewo. Abaali ekinoni twabanyonyola bulungi nnyo Titanic, naye buli omu yasigala yeebuuza nti emmeeri eyo kyekyagisuula eyali lugugoma bwetyo. Mwana wa taata waliwo mechanical condition etali nungi etetegerezebwa mu mmeeri Titanic eryoka etuuka okugwa okwerindiggula mu liyanja. Olunaku olwaleero tugenda kunnyonnyoka emmeeri eno biki bye yayitamu okuba ng'ezimbibwa n'akabenje kano katuukawo katya, nga naawe kennyini okkiriza nti oba oliawo abakulembeze abali baddukanya kampuni eyali egikulembera kw'oteeka omusajja yali agivuga kapiteeni waayo tekwali musobya. Buli omu yakola ekirina okukolebwa wabula Mukama yali asazeewo. Emmeeri gye twogerako eya RMS Titanic ey'abasajja Abangereza, jjukira nagamba nti erindiggula ku ssaawa zaali okutomera yatomera ku ssaawa 5:40 wabula negwa kubanga 14 omwezi ogwokuna omwaka 1912 naye okwandibadde ng'okugwa mu liyanja yagwamu ku Made nga 15 omwezi gwali gwakuna omwaka 1912 bwe yali ng'eva Southampton ng'egera mu New York City. Nakigamba nti olugendo lwe yaliko lwali lwa mayiro 3,423 ze kilomita 55,508. Emmeeri gye twogerako tekaali kameeri evanga ku mmeeri gye bakwata akakadde ka pawunda n'emitwalo 5 ez'ebiseera ebyo. Ku lwaleero bw'ogeraageranya mu ssente nga bwe zezinaabuka bwe bukadde 150 obwa pawunda. Kitegeeza nti emmeeri eya Titanic abasajja bagisaako obuwumbi 653 eza Uganda, obuwumbi 653 n'obukadde 399 ze bagisaako. Nga tufudde ku ekyo, emmeeri nga yo baagiwa obudde okugizimba. Baamala ebbanga lya myezi 26 gy'emyaka 2 n'emyezi 2 nga bazimba mmeeri, emyaka 2 n'emyezi 2 nga bazimba mmeeri. Ovanga ku basajja okuzimba okutandika omwezi guno ogw'e10 ne batuusa omwezi ogw'e10 omwaka 2023 nga tebannaba, ne batuusa omwezi ogw'e10 omwaka 2024 nga tebannaba, okutuusa omwezi ogwa January 2025 ne bagijjako engalo gye batandika omwaka guno. Kitegeeza nti bagiwa obudde obumala. Abantu abagiriko abagizimba yazimbibwa abasajja 1,015 abaakolanga obutaweera. Baazimba emmeeri nga ya myaliro 10 naye ng'emyaliro 8 gye gy'abasaabaze, ng'emyaliro 2 mulimu sitowa omugenda ebikozesebwa kw'oteeka ne we bateeka emigugu. Waliwo yali yeebuuza nti mwana wa taata emmeeri ya Titanic teyagezesebwa kimala? Eringa zino emmotoka ze tuwulira nga baakagiweereza ne bagamba nti ate muzikomyewo. Nedda, emmeeri ya Titanic baagigezesa ne bakkiriza nti ddala egwanidde okutambula, kubanga ku lunaku olwokubiri ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi gwali gwakuna omwaka gwe 1912 nga wakayita ennaku 2 ng'emaze okuwangibwa ne baga nti tugigyeko engalo, waayitawo ennaku 2 ne bagituuza mu mazzi okugigezesa.
wali wabula ennaku 8 okubanga esimbula ku lugendo lwayo olutandikira ddala obulamu bwayo ng'eri ku mazzi. Ne bagamba tusooke tugisse mu mazzi gano tugigezese egenda kubeera etya. Era olw'okuba nti baali baagala emmeeri yaabwe yali erina kugezesebwa ku lunaku lwa bbalaza ng'ennaku z'omwezi lumu ogwokuna, naye olw'embeera y'obudde etaali nnungi kwe kugyongerayo enkeera. Ku mmeeri eno kwalinnyako abantu 78 nga ku bano kwe kwali abaali bakola mu jjokooni abaakolanga okukubamu omuliro ogwa kool, okutambuza, okwali abakozi 41 kwoteeka n'abantu abalala bajja okulaba. Waliwo amakampuni ag'enjawulo agaali gakwatibwako obutereevu okuzimbwa n'okutambula kwa Titanic, okwali kampuni ya Harland and Wolff eno yakiikirirwa, okwali Thomas Andrews yaliko ne Edward Wilding bajja okubeerawo. Kampuni eya IMM yakiikirirwa Harold Sanderson okujja okulaba egenda kubeera etya. Surveyor okuva mu Board of Trade bano baali bavunaanyizibwa okujja okulaba emmeeri ya Titanic egwanidde okutambuza emmaali y'abantu. Singa ddala tukeera ku makya nga tugitikka migugu gy'abantu egwanidde, baaweereza Surveyor Francis Caruthers okujja okulaba bwegenda okubeera. Era oluvannyuma lwa essaawa 12 nga bali ku mazzi bagyetegereza, yalina okuwandiika alipoota nga bagamba nti tugyetegereza, terina buzibu bwonna, esibirawo, esobola okuweta mu distance gye tugyagaliramu. Sipiidi yaayo eri wakati wa kilomita 35 ne kilomita 39 buli ssaawa okutambula bye beetegereza. Era olugendo lwe baatambula okugigezesa lwali lwa kilomita 150. Kilomita 150 baagigeza nga sipiidi yaayo okusinga yatambuliranga mu kilomita 33 buli ssaawa, ne bagigeza nga maximum sipiidi yaayo ya kilomita 39 buli ssaawa singa ebanga yeemazeeyo. Era olwaba okukomawo ku Belfast ku ssaawa emu ey'akawungeezi, Surveyor gwe naggambyeko Francis Caruthers kwe kuwandiika gye bayita Agreement and Account of Voyages and Crew, nga bagamba nti emmeeri eno tugizudde terina buzibu bwonna. Era ne yandibadde nga certificate oba license gye baagiwa yali ya bbanga lya myezi 12, nga balaga nti mu myezi 12 emmeeri ya Titanic erina obusobozi okutambuza abantu era erina obusobozi okutambuza emigugu nga tewali buzibu bwonna. Essaawa eyaddako ku ssaawa nga 2:02 emmeeri ya Titanic esimbula eve Belfast egenda mu Southampton ng'olugendo lweyolekerako lwa kilomita 160. Olugendo luno lwamala essaawa 28 era baatuuka mu budde bwa kiro ku lwanga 4 omwezi ogwokuna. Bwe baatuukira ojja kwebuuza nti mu kaseera k'abantu bonna baaliko nedda. Emmeeri eno yaliko abakozi 885 mu kaseera, era ng'emmeeri endala zonna ez'ebiro ebyo tebaali na bakozi nnyo bankalakkalira bw'ogamba nti bano bo twabawandiisa bafuna musaala gwa mwezi. Kiringa omusajja bw'anaagula dayana ye oba n'agula tipa ye oba kantayi n'agireeta ku kyalo ng'egenda kusomba matooke. Ebiseera ebisinga abakozi abakolako babeera bakukyala awo. Muzeeyifulu gye nange empaakali munange temundeka nja kwetikka nti kale linnya walampa. Kakati ne ku mmeeri eno bwe kyali, abakozi abaali ku musaala nga bo bakozi bamanyiddwa baali batono, abasinga baali bakaseera buseera ako kennyini. Era tujjukira bulungi nti ne bwe baali nga bagigezesa, abamu ku bakozi abaalabikira wali e Belfast ng'abakozi b'emmeeri eno baaliwo nga bifaananyi, nga bw'onaaba nga kampuni eggulawo BBS Fine eggulawo naye nga tenawandiisa bapurezenta bonna. Balugonvu tebannajja, Baaklam tebannajja, Babobu tebannajja, ne babaako be basimbawo ng'abamu ku bakozi ba BBS Fine naye nga baakaseera buseera. Ne Captain Edward John Smith, omusajja yali siniya mu bakapiteeni mu White Star Line, jjukira baamukyusa bukyusa okumugja ku Olympic ne bamutwala mu Titanic. Era singa omusajja ono Edward John Smith tebaamukyusa kumugja mu mmeeri ya Olympic kumutwala mu Titanic teyandifudde, kubanga y'omu ku basajja abaafiiramu. Omusajja Henry Tringo Wilde ono naye yava mu Olympic emmeeri
okugenda mu Titanic nga chief mate eyali avunaanyizibwa okulaba kati tusuuleyo ebijinji kati etambula etya nga yavunaanyizibwa ku ntambula. kapitaani abawo okuvuga naye aluŋŋamizibwa nnyo chief mate. kati ne Henry Wilde bamujja mu Olympic mwe yali ne bamuleeta no kubanga zombi zaali za kampuni y'emu eya White Star Line. abakozi bano baali babaawuddemu emitendera 3 nga babatadde mu departments 3. mu DEC mwalimu abakozi 66, ku saidi ya yingiri kwaliko abakozi 325. kati bano abayambanga okugaba emmere n'ebirala kwaliko abakozi 494 be baaliwo okulabirira abalinnye kw'okuteeka n'okulabirira abakozi abaakolangamu. abakozi 494 abo baaliwo. naye ku bonna abakozi nga bwe mbakumenyedde abaali ku mmeeri eno abasoba mu 8, ebitundu 97 ku buli 100 baali basajja. ku bakozi bonna 23 bokka be baali abakazi, abasigadde baali basajja. abakozi abalala be baleetamu abavubi kubanga bamanya nti ku mazzi kwe bayita ku balina okuvuba ebyennyanja abantu be bagenda okulya ku mmeeri. mwalimu bacheefu, mwalimu abaali bakola mu bekare, mwalimu abaali bakola nga bo obukugu bwe buli mu nnyama, abalufula, kwaliko abooza amasowaani, kwaliko ba instructor abaali bakola mu gym ezaali ku mmeeri, kwaliko abaali booza engoye, kwaliko baweita, kwaliko abaali bala obuliri, kwaliko bali nga bo omulimu gwabwe gwa kulongoosa, kwaliko eyali akola ku printer ng'ono obuvunaanyizibwa bwe bwali bwakufulumya lupapula lw'amawulire bayitanga Atlantic Daily Bulletin lwafulumiranga ku mmeeri kwennyini okutegeeza abantu biki ebiri mu ggwanga. si kwe kubanga muli ku mazzi naye nga Amerika bagiwambye, kubanga nagamba nti emmeeri eno yalina obusobozi okutambula okumala ebbanga lya myezi 6 nga tennadda ku lukalu naye ng'abantu balya banywa. kati omanyi kitegeeza okumala ebbanga lya myezi 6 nga mwekutudde ku nsi. baateekawo olupapula lw'amawulire olwa Atlantic Daily Bulletin olwafulumiranga ku mmeeri direct nga baluwa abasaabaze nti gano ge gali mu ggwanga. ojja kwebuuza nti baagajjawa. kwaliko rediyo ya wireless gye baafunanga amawulire okuva ku lukalu mu Amerika n'amawanga amalala nga bataapinga bo nga bafulumya. era waaliwo kaddire ng'eggulire bwe lifuluma ku lwaleero muyinza okulifuna enkya ku makya. okitegeera yenteekateeka ya Titanic bwe baagikola. ng'ovudde ku ekyo ojja kwebuuza nti abasajja abaali bakola ku mmeeri eno baafunanga ssente mmeka? ekituufu ssente z'ebiro ebyo zaali ntono newankubadde ng'era zaali zeemala. baakibala ng'okutandikira ku Captain Smith, kubanga bakitwala nti Captain Smith yali asinga okufuna ssente empitirivu, ye yateekebwako nga yalina okufuna omusaala omusava. okutandikira ku Captain Smith baali bamusasula omusaala gwa £150 omwezi. £150 ez'ebiseera ebyo bw'ozizza ku zaaleero ze £1,110 kubanga emyaka giyise, emyaka giri mu 10, sente zikyuse. £150 ez'ebiro ebyo ku lwaleero ze £1,110. Captain Smith ze baamuwanga kitegeeza nti omwezi baazimuwanga mwezi, kitegeeza nti omwezi yafunanga omusaala gwa bukadde 47 okuvuga emmeeri ya Titanic, obukadde 47 nga za mwezi. bano abalala abali eno okwali baweyita abakola biki baali mu £3.8. £3.8 ez'ebiseera ebyo ku lwaleero ze paundi nga 37. paundi 37 ke kakadde kamu n'emitwalo 5. ekitegeeza nti omusajja oba omukazi eyasembanga y'okufuna omusaala omutono yafunanga akakadde kamu n'ekitundu okukola ku Titanic. yensonga lwaki abantu bangi bajettanira okugamba nti nange mu mpeeka akalimu. kwaliko abakozi abali mu 8 n'omusobyo naye ng'abaali trained baali batono. era abakozi bano ebiseera ebyo omusaala gwalinga ng'omutono naye nga bagamba tujja kukola lwaki. emmeeri yaliko bannagagga abaali abalungi mu ggaba z'ettiipu. kati nga bo bakimanyi nti newankubadde tufuna obusente kati butono naye tusobola okufuna ttiipu okuva mu bagagga. omwalidde obuliri, omutwalidde ka wayini. waliwo n'abagagga abaagenda nga talina mukazi naye ng'ekimututte saaviisi agenda kulonda kkubo. waliwo enjogera gye boogera ennaku zino gye baga nti omusenyu tujja kugusangayo. bakimanya nti ku mmeeri kwennyini okwo
kujja kubaako omusenyu nga bw'atafuna waakiri yeemala ebbuga ka waitress awo abamu bwe baalinga. Kakati kye kimu ku byawaliriza abakozi okugamba nti kabagende bakole ku Titanic, naye nga batono abaali bawandiisiddwa nga ba permanent baabafuna bufunyi mu kaseera ako. Titanic newankubadde nga wandigisuubidde nti mu biseera ebyo ng'emmere yali esinga okuyaayaanirwa, kubanga mu kugisiibula abantu abasoba mu 30,000 be bajja okubeerawo nga bagamba nti yiiye egenda, bannange tugisiibula mutuuke bulungi, bannange mutuuke mirembe, tusiibula abaprogramu ey'omunala bagenda kaliisizo ng'ennaku z'omwezi 4, bannange mutuuke bulungi, muweereze bulungi olutalo lwa Ukraine, anti tujja ab'ekaliisizo tugenda bakuba olutalo lwa Ukraine, tugenda kubawa entale ezikyasinza okubeereza omutawaana n'okufiiramu abantu abangi bukyanga nsi eno ebaawo. Abasinga bagamba nti wawudiwo tugenda bategeeza lutalo ki olukyasinza okusasaanyizibwako ssente empitirivu, tugenda kubeera mu sport highway ekaliisizo okuyingira mutwalo n'abayimbi nabagambye dda Mathias Waluka, Gastabuwa Natolo, Kibijigiri n'abalala ne bapulezidenti aba BBS Telefina bwe weetaaga okulaba. Kati ne ku Titanic bagamba nti nedda tulina okubeerawo, naye okusinziira ku kye baali basuubira ku booking yakendeeramuko olw'ensonga nti mu ggwanga erya Bungereza abasimi ba coal baali mu kwekalakasa gye bayita national coal strike nga baagala minimum wage, nga bagamba tugenda kuddamu kusima coal okutuusa nga tusasuddwa omusaala. Kati okwekalakasa okwali mu ggwanga erya Bungereza kwawaliriza abamu okwongezaayo eŋŋendo zaabwe n'abalala ne basazaamu, newankubadde nga baamaliriza okwekalakasa nga emmeri eno tennasimbula eya Titanic kyali kikeerezi ogamba nti bafuneko akafo. Era emmeri ya Titanic kateremererwa okusimbula olw'okubulwa coal agitambuza, baawalirizibwa okwata emmeri okwali eya SS Stove New York n'emmeri ya RMS Oceanic n'emmeri eya Olympic, ne bajjamu coal omu ku yalimu ne bamuteeka mu mmeri ya Titanic okusobola okutambula. Abantu bangi baabuuza kijja kitya okubanga nannyini Titanic omusajja JP Morgan teyafa? Abantu beebuuza kijja kitya okubanga omusajja JP Morgan nannyini Titanic teyafa? Obadde okimanyi nti yasazaamu olugendo okutambulira ku mmeeri eno ku ddakiika esembayo n'agamba sikyagenze. Kankomewo.